Nkuwa empeta eno ng'akalabo k'obufumbo bwange n'omubiri gwange nkuwa ekitiibwa na kyonna kyendi nkikuwa nkuwa buli kintu kyonna kyennina mu bulamu buno okwagala kwa Katonda Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Kati tuddamu akantu kano akasembera Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nga bw'oteekako mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Soka weeragemu omugole weerage wali abawala eyo soka weeragemu. Weebale okubeera omukyalo omulungi, obadde lwazi lwange. Sweetheart, nsobola okwerabira breasted? Yitawo bakulabe. Yanguwa. Emikolo gyali giganye gino. Nga ntandise okubira abantu bangi munnange tewaliyo intro. Tewaliyo reception, tukoma ku church ne tufunayo ka dinner home. Ono yagamba what? Kyekiganye ne mugamba why? Sente. N'agamba wendi. Nze sente, nze sala, nze omwami ono kale mulimu Mukama abantu ba connectingako mu bulamu nga talina kyakwagaza. Natandika okubira abantu abamu ne ntandika obbagamba bannange omukolo tegukyabeddeyo bannange tukivuddemu ng'olwo nno tumaze okugufulumya naye nga tulaba nyingi tukivuddemu. Yagaana n'agamba kyonna kye kitwala muleete kye mulina wendi okuyimirira nammwe mu buli kimu. Ye mutesitesi ye buli kimu ye atutikudde omukolo n'agwetika ku bibegabega bye. Mukama akuleetera abantu mu bulamu bwo for that reason. Ebale nnyo mukwano. Ate anye nedda tetuwa stand gap. Kwata emikono marobo zikata ya rahama. Mukama abampeera omukisa. Mukama abampeera. Weebale okubeera omukyalo omulungi, obadde lwazi lwange. Era oli maanyi gange. Nkakasa kyonna kyendi nkirira okubabu. I love you, Lord, for your mercy never fails. All I've been held. Kabera kabone na nkalaga nti ng'onyumidde nnyo leero mukwano. Mr. Handsome. Omwami ono w'amaanyi
lwe twasooka okubeerera ddala ffenna olunaku olwasooka nga tuli mu nnyumba ku buliri. 'Cause all my life you have been faithful. Wewagumira ku lwange munange ebigambo by'omusana musirusiru ebyabababula ffekka n'ayogera ebigambo bino: nja kukwagala, nja kukubeererawo, nja kukussaamu ekitiibwa, ne bw'onaaba nga gw'oli mu nsobi, I will be on your side. abazadde abatazaalira omwana omuwala gwe mutuwadde tusiimye nnyo naye nange nsuubira nti omwana gwebawadde gyemmuli omwana nemukuza bulungi, ekyo nkyekakasa. nali mu Florence n'entabani yange nasabira omukisa. nali nsanyukidde wami waffe toyanze kuwesa ekituli tudumiza Mukama gw'olunaku luno ekitiibwa n'ettendo kimuddize. neyazalya neyanzeeke mwebale kunzalira Maiko, mwebaleko okuza bulungi. Maiko mulungi, ali sweet. nze omuntu gwe mwafuza sijja kasooza mwebale nnyo era kankale omukisa guno nebaze famire bange mpya nga neebale kunzaala era webale kunzaalira omwana mulungi ono. Nkwagala tebakuntandika buli mukulaba era nkwagadde n'omutima gwange mpaka etuuse ku mpeta eno, era nkusuubiza okwagala ennaku z'obulamu bwo zonna. Welcome to
Goliathi niwe tateitwe umwana n'umoyo rukwera amaraso wamenye mana urukundo wankunze mana nzakuririmbira nzagukorera nzaguhimbaza kuko warakunze Moyo ni mazima abasomese kigambo kye ne balyowa emyoyo mulise kitangala kyendaba buziba w'ennyanja mukama banvuga Creator God, you deserve all the honor. Omnipresent, all powerful, Alpha the Omega. I extend the glory to you. Take it all. Wewunya yengoli netisa Katonda w'enseno emisingi gy'enseno yasigibwawo gwe Hallelujah, hallelujah byonna Mukama obisinga eggulu n'ensi bivuname bisize erinnya lyo Hallelujah, hallelujah amaze okutuuka omwami asiimwe Michael twali twasibwa kati twasibwa kakano bayimba yaligaluma ibikola okusinzira Mukama byokoze sebo kasize okuva mu buto bwange okutuuka gye nakyale waffe mu kyalo otambuziza bawanga sekubangi ebintu byokoze malayika ez'omugulu ziwanagwe munange zani atakuwana zani kulwebyo byokoze nabulaba sebo obulungi bw'Omukama bwe wanyamba n'omponya kabi sirikwerabira omukono gw'osebo teguyimbawadde n'abakwesiga tebaliswazibwa oli mukulu
eryo nga gyabasa bwe bakomawo n'abapangira embeera baba kati banaggaga buuza mbeera kimolye ku kabyangayanga kubange ne bwoba muleba nga tolina yamba Yesu akuyamba sirika tokaaba saba Yesu Yesu ali saba Yesu ebizibu ebikunyiganyiga bisobola munange Yesu ali nanga maziga gokabagabo wagasangule ndala yonna etugana kugenda mu maaso kati bwe tulina wano ye mugole waffe ow'olunaku olwaleero njagala okukola omukisa guno okubaniriza mwenna olwaleero ku mbaga eno ey'ekitiibwa efaanaganako bweti si bangi abakituukako ayimiridde mu maaso gammwe bamputa pasita Philip Nyombi nyimiriddewo okulwa bishopu waffe John Mark Kiyaga nokulo olwaleero tukolokokedde mu mawulire si malungi tuyina maama waffe atuzaala agenza okubeera ne mukama waffe Yesu netutataaganamuko mu ngeri emu oba endala tugenda kuguma paka guno gw'omukolo gwa ssanyu si gwakwogererako kaate bitubaddeko mukama waffe yeebazibwe kale nabali wano ffenna njagala ne batandika obulamu obupya ne batandika okutegeeragana okupya mu kitundu gye babeera na wonna gye bayitira mu ngeri eno Katonda yakkiriza wa Katonda we omwami n'omukyala okutandika okubeera awamu ng'embeera y'okutandika obufumbo era mu kiseera kino nga tutunaba kugenda wala twagala okusaba abantu bano bombi ebintu byokoze mukama bingi kabaka byokoze mukama sinzibwa oli mukulu okutwala endagaano ya Katonda n'olwekyo ojja kusaba akazindaalo wano nga tetunaba kugenda wala mwami asiima okkirizinganya nange olwaleero okuwasa omukyala tumukubireko mu ngalo nga bakwerereeta ebigambo bingi akkirizinganya omugalo gwe okuguzeemu sibaza nti waliwo abatwagaliza ng'ate mayingidde dda mu kyaki wano maama omukyala omulungi anyumye bw'ati okkirizinganya n'ebino ebigenda mu maaso nti tugende mu maaso ogenda kufumbirwa omwami oyo okkiriza akkiriza bannange tukubulire bannange mukama mu ngalo ez'amaanyi abalala basobola okutuuka wano ne bagamba nabivuddemu dda n'olwekyo nga tunabagenda mu maaso taata mulinnya mukama waffe Yesu Kristo tukwebazizza olunaku luno olwaleero lwotuwadde nga lunaku lwa kitiibwa omwami n'omukyala nga balabiseeko mu maaso gaffe okukola endagaano saba byonna bye tugenda okukola nga bwe babikkiriza naffe bwe tukuŋŋaanye obiwa omukisa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Kati nga tetunaba kugenda mu maaso
kigambo kyonna. Njagala okubuuza ffenna abakuŋŋaanyi n'abali ebweru abawulira omuzindaalo guno, waliyo omuntu yenna ayina ensonga yonna oba ekigambo kyonna ekyolwatu oba ekyekyama ekirobera omwami Asiimwe okuwasa mukyala we Florence nga waliwo nga wagumye nojja oli gavumenti ya Uganda erulagira okwawo address buuza buli muntu kati amaze okussa tewali kati nga kubataliiwo okutambula leero nebigenda okuddako okuva wano nsaba osirikirenga ddala tukubire mu ngalo Katonda kubanga tewaliwo muntu yenna mulala so nojja kubasabamu abasigadde ffenna tutuuleko kati emitima gitusse kituukeko best man ne Metro tebababuuza bano bo babeera mu diiro wagirimu kati ko tutuuse mu kaseera akannamaddala ngenda kuddamu okubuuzeeyo ekibuuzo n'omukyala nziremu mubuuzeeyo ekibuuzo ettooke tweyongereyo abaddako kino nno njagala okyakule kinaakolanga bwentyo kyo kigambo kyenjagala okuwulira weetegese okutwala omukyala ono Florence okubeera mukyalawo okutandula leero onoomwagalanga onaamubudaabudanga onaamusangamu ekitiibwa onaamukuumanga onaalekanga abakyali abalala bonna n'obeeranga naye mu bwesigwa okutuusa okufa lwe buli baawukanya ansi eri n'akulagala saagala ngambe ndikukase weddire muweka bannange tukube mu ngalo agenda mukola akati wano wekagweramu maama omugole Florence nyawo omwana w'obuwala Florence weetegeresa okutwala omwami ono Asiimwe okubeera mukyala we onoomwagalanga onaamubudaabudanga onaamukuumanga onaamusangamu ekitiibwa onoolekanga abasajja abalala bonna okubeera naye mu bwesigwa nga Mukama bwe yalagira onaakikola ekyo kikubenga webanaani bano bali mulaafiiri omwana takyayinza nakutunula n'omwami takyayinza nakutunula naye mugumeemu Katonda wabula esaawa si nyingi then musobole okwerabako kati no njagala kutwala omukisa guno okusaba omuntu omuko agaba omukyalo oba omukwasa otya otya wamanyi naye omuteeka mukono gwadde muko wange Maiko nkwasa sisita wange Florence nsaba omukwate bulungi ng'ekyatika nkimanyi okisobola kuba abasajja tukisobola ekyo era nsaba Mukama abalungamye mu buli nsonga zonna zemuba eziba nga zemuba musiŋŋaanye mu bulamu bwammwe bwemugendera kubanga muyitamu mbakwasa Katonda kubanga yagatta ate era kyawandiikibwa nti Katonda kyagasse tekirigattululwa era amaka ageesiga Katonda era nga entandikwa bweri nsaba Mukama abalungamyenga mu maka gammwe abawa abaana emikisa n'emirembe n'emikisa gitambulira mu bingi buli kyetusiŋŋaana mu nsi mu byenkulaakulana mu nkolagana ennungi n'abantu byonna giba mikisa kuba eri Katonda muko ngasibiira entanda ey'okwagalana mu buli kimu eweetuli kyakiweeri ebiba bitabuddetabuddemu waliwo Katonda byakola ebyewuunyisa era bangi babikoledde bamuwa obujulizi nawe olize twagala bakuteeke ku muzindaalo okakase oba yeye muzindaalo gugwo ssebo bagukwatidde twagala okakase oba yeye bannaye tumugwireko mu ngalo
Naali nga yoyo yennyini ogenda kuddamu ebigambo bino na buli kigambo olw'okuba nti saagala okisobye kyenjogera kyonna. Obugagga mu ndwadde ne mu bulamu. Ngenda kwagala, ngenda kubudaabuda okutuusa okufa okulitwawukanya. Nkulayiridde bwentyo okusinziira ku tteeka lya Katonda ettukuvu, era ekyo kye kirayiro kyange. Tumukubireko mu ngalo. Kirayiro ekisooka kimaze. Nkutwala gwe asiimwe Michael okubeera mwami wange okuva leero okugenda mu maaso mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu ndwadde ne mu bulamu. Ngenda kwagala, ngenda kubudaabuda okutuusa okufa lwe twawukanya. Nkulayiridde bwentyo ng'etteeka lya Katonda bwe liri, era ekyo kye kirayiro kyange. Tukubireko mu ngalo bannange. Sooka omuteetemu buli omu kwegamba, sooka olowooze ku birayiro ebyo, sooka obirowoozeeko ebirayiro ebisooka bimaze okukka munda. Kaakati nga tetunabagenda maaso, tugenda kwewaayo obulabo, kasuubire nti we buli bulabo obwo oba mu kifaananyi kya ringi akange baakampa kaka emyaka 27 egiyise, nkyakakuume 27 bifunisa ebirabo. Tojjamu bannange, tusokola ebirabo by'abandi, besigama myagala bulungi eyo teyaggwa, tekaleka naawe leeta ebirabo by'abandi, liitaleeta. Njagala kusaba musumba muganda wange, jangu tusabire ekirabo kyo, yanguwa taata. Ate agita omu yanaawomeeka, kirabo kino njagala musumba akisabire namumulireko okusaala eno ekirabo kino kisaanukule okiweeyo mu maaso ga Mukama. Mukama nkwebaza olw'obulungi bwatuukiriza ebirooto by'abantu. Waliwo Katonda byakola ebyewuunyisa, era bangi babikoledde bamuwa obujulizi. Nawe olize owulira obikoye towanika, kubanga soose wooli naye ate kyajawulo towanika. Olwekyo ntukuza ebyuma bino Mukama Taata, era mbifuula empeta kabaka neebeera ku mikono gyabwe ng'erumiriza nti tewali kudivosinga, tewali kwawukana, tewali kulwana, tewali kukyabagana. Leka essanyu libeere mu olw'empeta eno, na buli anaagiraba ku lugalo lwabwe Mukama Taata kitange ng'ategeera nti abo bafumbo, nga tajja kuyaaya na kukumpanya. Mukama nsuubize mu ndagaano omusaayi gwo, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa mu linnya lya Yesu, amiina. Ab'emikwano, empeta eno neetooloovu
eno nnoyo baleese ya gold ekitegeeza nti bagenda kutanula leero okuddamu okwambala empeta endala emyaka 5 okuva kati, because that is when you will have a golden jubilee. Kwata omukono gw'omukyala we guwanika, abalenzi bali bonna balabe ne muko alabe kitekuli. Kwata wano mu kiseke wano wewati owanike waggulu buli muntu alabe nga tekuli. Gamba nti nze Asiimwe Michael, nze Asiimwe Michael nkuwa empeta eno ng'akalabo k'obufumbo bwange n'omubiri gwange nkuwa ekitiibwa na kyonna kyendi nkikuwa. Nkuwa buli kintu kyonna kyennina mu bulamu buno okwagala kwa Katonda Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Kati tuddamu akantu kano akasemera Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nga bw'oteekako mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Soka weeragemu omugole, weerage, wali abawala eyo, soka weeragemu. Buli bw'ogaba naawe oweebwa, era ky'osiga ky'okungula. Naawe funayaawo, teteekanyayo ezabadde mu bbiri oke. Kaakati naawe waata omukono mu ngeri y'emu, waayo omukono mu ngeri y'emu, golola engalo omukulu weerage, tekuli wadde akaweta, wanika waggulu essanyu lino mulyewola, mira gye muli nonna, obutasanyuka mwakigenderedde mutiisatiisaani. Waliwo be mugobaganya osanyukeemu, otemugenda giteekako nga temunnasekako. Bannange n'otunula ku mukyala bwatyo n'otunya ku mwami wootyo n'otasanyukamu, kale wanika waggulu. N'olwekyo omugole omukyala amanya ye Nnaalinya nti nze Nnaalinya Florence. N'empeta eno ngikuwa ng'akabonero k'obufumbo bwaffe, w'ekitiibwa n'omubiri gwange na buli kyonna kyendi mu bulamu nkikuwa, na buli kyennina nkikuwa. Etteeka lya Katonda ery'okwagala mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu gituuse wansi. Bannange akotekamala katusabayo kahaaga mwaka celebration katusobe tufunemu ku celebrate in the presence of God and before the congregation. The groom and the bride have given their consent and made their marriage vow by joining hands and by giving and receiving the ring. Kaseera kano yakubasaba omutunuleno mwembi omwami n'omukyala Asiimwe Michael ne Nnaalinya Florence tunaba kutandika okutulakutula mannya gammwe mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'ekibiina kino. Muli omwami n'omukyala. Kaba bakubira akalulu n'engalo. N'ogezesa omukono ogwo, n'olwekyo nnangirira eri omwami Asiimwe Michael ne Nnaalinya Florence nti muli mwami n'omukyala mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.
tagenda kuba mu ngalo. Katugenda kulaba. Ffe katukulabe so tugenda kutegezaako mayiko. Tubalaba. Ne kamera ezimu zitunudde eri. Tubalaba. N'abakwaya tubalaba. Atagenda kuba mu ngalo tumanya tugenda mu ofiisi. Twagala tubakubireko mu ngalo omwami n'omukyala Asiimwe ne Florence. Buli omwakuye mu ngalo. N'olwekyo tugenda kusaba tufuneyo obukeeka tusooke tufukamire wano abasabire omukisa okumala okufunibwa lwoke tugende okusayinga endagaano. Erinnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu Nalimu ne Asiimu tubasabidde omukisa ng'abazadde tubawulize mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu amaka gammwe tugasalidde omukisa ogw'ezzadde ogw'ebisibo ogw'obugagga Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo tusabye obawe omukisa obaaze obakulaakulanye babeere n'emirembe mu maka gaabwe babeere n'essanyu mu maka gaabwe tubasabidde okuteesa okulaakulana okweyongerayongera nga buli lunaku tulangiridde yababeere maaso gammwe mwekwase Katonda mujja kuwangula nga bwe yawangula ensi eno mujja kuwangula nga naffe bwe twawangula ensi eno mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe ensabye ne tugamba amina. Nsonga nsabye omuzadde okusaba abaweereza ba Mukama abalala bali wano ffenna tulinnya wano ku ddaala tulangire omukisa gw'obwakabonera musumba linnya. Father, in the name that is above every name, that is the name of Jesus, we come before you this afternoon, O King of Glory, declaring a blessing upon these two, Almighty Jehovah. May you reign over their marriage, O King of Mercy. May you reign over their children, O King of Mercy. May you reign in the morning, during the evening, at night. May you reign around them, O King of Glory. Era mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Father, in the name that is above morning, during the evening, at night, may you reign around them, O King of Glory. Era mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu tulumbagana emyoyo gyonna egizikiriza obufumbo, enteekateeka ezitabulatagula obufumbo, emyoyo egizikiriza families, emyoyo egibuza obugagga n'ekitiibwa, emyoyo egirondolaga gya buzaaliranwa, emyoyo egitambulatambula okuyuzayuza endagaano ya Katonda tugisazaamu ku bulamu bwabwe, tugizikiriza ku bulamu bwabwe, tekigenda kulaba mukisa na buli anaayogeranga ekigambo ky'ekikolimu anaagendanga nakyo, anaabasimiranga obunnya ye yennyini y'anaabugwangamu, banaabanga mitososi mikira, banaaweebwanga omukisa nga bafuluma, banaaweebwanga omukisa nga bayingira, bagenda kulaba entandikwa ya Katonda ey'obufuzi ey'okumanyika. Mukama ofuge obufumbo bwabwe obayambe obabeere obasomose obawanguzi okufa lukulibawukanya tubirangiridde ku bulamu bwabwe obugagga, ekitiibwa, omukisa, emirembe, essanyu na buli anaakolagananga nabo abawenga omukisa naye aweebwenga omukisa mu linnya lya Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye amen. Congratulations. Katika tubayimusa wansi wano era ne Mukama baati wagenda okubayimusa basumba mukwate emikono Mukama bwati namwe bwagenda okubayimusa. Kaka tubaleke wano bokka tutambule ffe abalala tuddeyo kubireko mu ngalo bambi
waliswazibwa nyimbe ntya oluyimba olukutenda sinze ntya mu bigambo ebitakyuka Mukama kuba gwe Katonda atule wale nnyo ekitiibwa kyo kinene nze navunama nyimbe ntya oluyimba sinze ntya mu bigambo ebitakyuka Mukama kuba gwe Katonda atule wale nnyo ekitiibwa kyo kinene nze navunama oli Katonda w'ensi eno Katonda w'amawanga omukono gwo gw'amaanyi Mukama gw'amaanyi buli vivi livunama buli lulimi lwatula erinnya lyo ly'amaanyi Kabaka ly'amaanyi ebinyonyi bikusinza emigga gikutenda alibani atalisinza nze kansinze osinzibwe Mukama osinzibwe Mukama munango wewe ekitiibwa taata osinzibwe Mukama sinzibwa mukwano gwange osinzibwe Mukama taata wewe ekitiibwa Yesu osinzibwe Mukama sinzibwa mu bulamu bwange osinzibwe Mukama munango gulumisibwa njagala taata osinzibwe Mukama sinzibwa mu ggwanga lyange osinzibwe Mukama oyimusibwe mawanga munango weebwe ekitiibwa sinzibwa mu byange byonna osinzibwa omwagalwa munango tenderezebwa njagala taata osinzibwe Mukama sinzibwa mukwano gwange asinga emikwano oyimusibwa omwagalwa taata tenderezebwe Mukama sinzibwa sinzibwa Yesu osinzibwe Mukama taata oyimusibwe mukwano taata osinzibwe Mukama omulwanyi w'entalo zange alwana n'opanguza munango gulumisibwe mukwano taata osinzibwe Mukama osinzibwe Mukama But I want to read a scripture that is in Genesis chapter 2, verses 18, just to confirm and really assure you that God is in this marriage. The Bible says, and the Lord God said, it is not good for a man to be alone. Say
era Katonda mwene I will make him a suitable helper. n'amukolera omubeezi That one scripture means the idea of God. ekyo ekyawandiikibwa kyokka kinyonyola bunyonyozi enkola ya That Katonda it's not good for a man to be alone. nti si kirungi omusajja okubeera And yekka. God makes suitable helpers for men. Katonda era abasajja atukolera ababeezi That means abatusaanira. you can really get to married kitegeeza nti osobola and you don't okufumbirwa get a suitable helper ate n'ofuna omubeezi atali mulungi because you have not gotten that person from God. kubanga omuntu oyo tomugye eri Many Katonda. people try marriage in diverse ways bantu bangi bagezezaako obufuma mu ngeri and they ez'enjawulo end into error ne bafundikira nga bagudde because mu buzibu they are not getting those sweet helpers from God. kubanga ababeezi abo tebabajje okuva eri Katonda. Personally, I'm writing my second book about marriage. nze ng'omuntu ndi mu kuwandiika ekitabo kyange ekyokubiri ekikwata ku And bufumbo, the title of the book is called Marriage is Death. naye omutwe gw'ekitabo oba omutwe gw'obubaka bwonna gutegeeza nti obufumbo kufa. But when you are not ready to die to self, bw'obanga toli mwetegefu kufa gwe ng'omuntu, you cannot get to God's eye. Ourselves and find ourselves in God. kubanga ekyama kya Katonda kijja nga tumaze okwefiirwa ffekka olwo ne twezuula mu Katonda. It's not worthy for a man to be alone. ate Katonda yennyini n'akiraba nti si kirungi omuntu okubeera Meaning we yekka. have to come back to God to find our helper. kitegeeza nti tulina okudda eri Katonda tusobole okuzuula ababeezi. era nja kukakasa waliwo ekirungi ekigenda okubaawo okuva kati paka okufa likulibaawo biliyoni musanvu otungawo biri okwetola ensi You yonna. have only one option, tulina ekyokusalawo and you have already found it, era omaze okukifuna, and that is Florence. era oyo ye There Florence. is not any other woman for Teriyo you. omukyala mulala You have found yenna yourself a companion. weefunidde omubeezi. And the Lord God said it's not good. era Katonda n'agamba si kirungi. So when God says it is not good, kati Mukama banga yagambye nti si you kirungi, really listen very well. kubanga wawuliriza Because bulungi nnyo. now it is good for you. kubanga kati You kigwanidde have found yourself a suitable helper. weesuulidde omubeezi. Amen. Amiina. God designed the marriage Katonda yatonda obufumbo that women and men and women may have a closeness. nti omusajja n'omukazi oba n'omukyala basemberagane In a relationship mu ngeri like ey'okwagalana any other person. nga awatali muntu mulala yenna. kola obufumbo era nga musitwa A lot of things are going to change. ebingi nnyo bigenda kukyuka. Children are going to come around. abaana bajja kujja mu makati The gammwe. house you have now may not be big enough to accommodate what is coming. ennyumba gy'olina kati eyinza okuba nga si nene kimala okuwanirira ekyo ekijja. The 2-3 chapattis that you've been consuming now, you need around the 6 and more. kyapati ebbiri oba esatu z'obadde olya zinaatera okuba nga tezikumala The oweetagasa things you've lukaaga. been paying limited and you juggle here and there. Now it's no longer. ebintu byobadde osasulira ebitonotono wannawali biyinza okuba nga tebikyamala. njagala As okubuuza I said some years, emikwano gyonna now gy'omaatera we know that kukyalo it is right. bannanga obufuuse kasasiro That whoever that needs something to drop comes to you. nti buli abaako kyayagala okukasokadde gy'oli akikasoka. It's time you close up that shop bannanga ekirungi nnyo olwaleero oggalewo akaduuka ako and wait for the right owner. olindirire ennannyini waako And omutuufu. the only way you can do era this, engeri yokka gy'osobola okukola kino it is by accepting God ye okukkiriza Katonda to come into your life. okuyingira mu bulamu obwo. Marriage is a gift that comes from God. obufumbo kirabo ekiva eri Katonda, Marriage was started by God. ate era bwatandikibwa Katonda, God is in the marriage. ate Katonda yenna It is right. bannanga n'ekirabo Oba temere ekkubo ery'ebyenfuna oba w'omukisa nga bayingira era nga bafuluma. Era tusabye leero okwate omukono gwabwe ogwa ddyo omenye enzigi ez'ebikomo n'ez'ebyuma osumule batuli abakabaka mu maaso gaabwe neziwankaaki nga teziggalwawo obawo obugagga obakwekebwa mu bifo ebyekyama muli ya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabye Mukama abawe omukisa. Amen.
sinze ntya mu bigambo ebitakyuka Mukama kuba gwe Katonda atule wale nnyo ekitiibwa kyo kinene nze navunama yimbe ntya oluyimba olukutenda sinze ntya mu bigambo ebitakyuka Mukama kuba gwe Katonda atule wale nnyo ekitiibwa kyo kinene nze navunama oli Katonda w'ensi eno omukono gwo gw'amaanyi Mukama gw'amaanyi buli vivi livunama buli lulimi lwatula erinnya lyo ly'amaanyi Kabaka ly'amaanyi ebinyonyi bikusinza emigga gikutenda alibaani atalisinza nze kansinze osinzibwe Mukama osinzibwe Mukama munango wewe ekitiibwa nasiba ndoza nawe ndaba kati ntambula neyagaza natoba nafuna Yesu ankoze omulungi kulondera Yesu wangano nkoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda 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 Katonda w'abalokole yakola nka byantiisa onakujja kutale mukulunda bwatyo nakufuula kabaka akujja eri ku mwalo mu byennyanja bwatyo nakufuula kabona akusanga bakubaana wakukwatako nga bakuyayambira ngamba Yesu be buli amwina bambi wesuleko ani yali amanyi nti naffe tuliba bwe tuti yani yali amanyi nti naffe tulibeera wano kyokka nga tetwava eri abantu nga basekanga bw'oyogera kusala kusatu mulinde nkyanga tetuswala abakusuubira ng'okuswala mwana watu be baswala abakusuubira ng'okulema mwanatu babalemweka ka Yesu waffe atongera elevo ku levo atombaza nfanya atongera bitiibwa ebirungi bye byannamaddala ankoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda nkoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda nkoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda nkoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda
ngolokose ngendo okukola. Obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo. Bakoze emikolo mingi omuli embaga, okwanjula n'obubaga obutonotono. Bakola decoration ali ku mulembe, bakwata vidiyo n'ebifaananyi. Balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo. Balina ba ushers abali smart, makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole, amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi. Bakola graphics ne design, bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu. BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity, excellence, hard work, time and flexibility. Esimu noti 79335 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. Ngolokose ngendo okukola. Obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo. Bakoze emikolo mingi omuli embaga, okwanjula n'obubaga obutonotono. Bakola decoration ali ku mulembe, bakwata vidiyo n'ebifaananyi. Balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo. Balina ba ushers abali smart, makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole, amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi. Bakola graphics ne design, bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu. BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity, excellence, hard work, time and flexibility. Esimu noti 79335 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. Ngolokose ngendo okukola. Obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo. Bakoze emikolo mingi omuli embaga, okwanjula n'obubaga obutonotono. Bakola decoration ali ku mulembe, bakwata vidiyo n'ebifaananyi. Balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo. Balina ba ushers abali smart, makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole, amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi. Bakola graphics ne design, bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu. BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity, excellence, hard work, time and flexibility. Esimu noti 79335 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. Ngolokose ngendo okukola. Obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo. Bakoze emikolo mingi omuli embaga, okwanjula n'obubaga obutonotono. Bakola decoration ali ku mulembe, bakwata vidiyo n'ebifaananyi. Balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo. Balina ba ushers abali smart, makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole, amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi. Bakola graphics ne design, bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu. BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity, excellence, hard work, time and flexibility. Esimu noti 79335 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. Ngolokose ngendo okukola. Obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo. Bakoze emikolo mingi omuli embaga, okwanjula n'obubaga obutonotono. Bakola decoration ali ku mulembe, bakwata vidiyo n'ebifaananyi. Balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo. Balina ba ushers abali smart, makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole, amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi. Bakola graphics ne design, bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu. BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity, excellence, hard work, time and flexibility. Esimu noti 79335 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. Ngolokose ngendo okukola.
obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo bakoze emikolo mingi omuli embaga okwanjula n'obubaga obutonotono bakola decoration ali ku mulembe bakwata vidiyo n'ebifaananyi balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo balina ba ushers abali smart makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi bakola graphics ne design bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity excellence hard work time and flexibility esimu noti 7 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo bakoze emikolo mingi omuli embaga okwanjula n'obubaga obutonotono bakola decoration ali ku mulembe bakwata vidiyo n'ebifaananyi balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo balina ba ushers abali smart makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi bakola graphics ne design bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity excellence hard work time and flexibility esimu noti 7 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo bakoze emikolo mingi omuli embaga okwanjula n'obubaga obutonotono bakola decoration ali ku mulembe bakwata vidiyo n'ebifaananyi balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo balina ba ushers abali smart makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi bakola graphics ne design bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity excellence hard work time and flexibility esimu noti 7 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo bakoze emikolo mingi omuli embaga okwanjula n'obubaga obutonotono bakola decoration ali ku mulembe bakwata vidiyo n'ebifaananyi balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo balina ba ushers abali smart makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole amakanzu n'amagomesi wamu n'aboogezi bakola graphics ne design bapromotinga abayimbi n'okutegeka ebivvulu BGP Events jangu tukuyambe nanti tulina integrity excellence hard work time and flexibility esimu noti 7 era tunoonyeeko ku social media zonna ng'ogoberera Blessed Charles BGP Events. obadde onoonya abatesiteesi b'emikolo abeesimbu abakola ebinyuma eby'omulembe mu budde Blessed Gospel Promotions and BGP Events be bantu abatuufu obakwasa omukolo gwo gwonna n'owummula ne bakuwonya stress z'emikolo bakoze emikolo mingi omuli embaga okwanjula n'obubaga obutonotono bakola decoration ali ku mulembe bakwata vidiyo n'ebifaananyi balina music asindogoma mu selections z'oyagala nga bakufunira n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo balina ba ushers abali smart makeup artists bakufunira emmotoka z'abagole amakanzu n'amagomesi wamu yazawanzawuse mpa omukono nkwateko ebigere byange bizitoye nkusaba Yesu ompanirire emigugu nagyo gimmenya tambula siraba nagendaga nzibula amaso nange ndabe ebikulu n'ebisaanira ebigambo bingi byogerwa n'ebindetera okuseerera wentunula gye nvudde ne gye ndaga ndabe kizikiza nga kingoba mu maaso gonze ndi bebi netaaga amanyi okuwangula ebikemo mpitamu bingi ne buno
obuwala laba nga bunsika ekisiyaga nakyo kisusse buli avaayo gwe beeyuna paamaanyi mpangule emirimu gyo gitambule supanakyo pawa weerage abalema batambule abazibe kati batunule abafuna bo bazuukire ebyalema ngamba bikutuke n'ekizimba kyabike amaanyi g'omukama galabisibwe obulungi bw'okabaka amaanyi g'omukama galabisibwe obulungi bw'omukama supernatural power I need it in my life supernatural power supernatural power I need it in my life supernatural power njagala nnyo okuweereza naye ate kati abalabe nnina bangi lwenninnya ku stage vaayo ebigambo oboogera bingi bangobera wabweru ate raba ne bayingiza abasente nnyingi but I'll keep on waiting yadde obutiti nga bungi jobu yakwesiga ate nga laba n'obulumi nga bwali bungi my prayer today at least ompa amaanyi nga mangi n'abalabe bango bateke wansi emigo bakube nga mingi ne famire yange ebizibu ebigimenya taata obikakkanye kumulembe gwo endwadde zaawona kumulembe gwo abazibe balaba kumulembe gwo abafu bazuukira kumulembe gwo emigugu gyaweta amaanyi g'omukama galabisibwe obulungi bw'okabaka stand gap kwata emikono marobozikata ya rahama muleete kye mulina wendi okuyimirira nammwe mukale mukyaki ne tufunayo kaddina home mpuliranga tankoye kumpa budde tankoye kunsabira wabula sisobola kukusasula waliwo wenatuuka n'ogamba bambi mujjemu nandaba omukyala mubonyaabonya ankoye kumpulira nga ntiddemu n'okutya ende ngamba mugale mulimu mukama abantu bakonektingako mu bulamu nga talina kyakwagaza natandika okukubira abantu abamu nentandika obbagamba bannange omukolo tegukyabeddeyo bannange tukivuddemu ng'olwo nno tumaze okugufulumya nga tulaba nyingi tukivuddemu yagaana nagamba kyonna kyekitwala muleete kye mulina wendi okuyimirira nammwe mu buli muleete kye mulina wendi mugale mulimu mukama abantu bakonektingako mu bulamu nga talina kyaki ne tufunayo kaddina home mukama nsobola okwerabira breasted yitawo bakulabe yanguwa emikolo gyali giganye gino nga ntandise okubira abantu bangi munnange tewaliyo intro tewaliyo reception tukoma ku kyaki ne tufunayo kaddina home ono yagamba what kyekiganye ne mugamba owaayi sente n'agamba wendi nze sente nze saala nze omwami ono mugale mulimu mukama abantu bako nga talina kyakwagaza natandika okukubira abantu abamu nentandika obbagamba bannange omukolo tegukyabeddeyo bannange tukivuddemu ng'olwo nno tumaze okugufulumya nga tulaba nyingi tukivuddemu yagaana nagamba kyonna kyekitwala muleete kye mulina wendi okuyimirira nammwe mu buli kimu ye mutesitesi ye buli kimu ye atutikudde omukolo n'agwetika ku bibegabega bye mukama akuleetera abantu mu bulamu for that reason ebale nnyo mukwano
ate nno nga wanye nedda tetuwa sitaani gap kwata emikono marobozikata ya rahama mukama abampeera omukisa neyanziza nnyo mwebale kumpuli nsimye nnyo nsimidde ddala DJ katono kano kankayiseewo olw'ebigambo mami byayogedde abooluganda abazadde bange bano ba mukisa nabakoleranga simanyi nti ntapinga omukisa ensulo ezigenda obutakoma abantu bazze ne balaba kye twakoze olw'abantu bano nfunye emirimu ena olw'abantu bano neebaza katonda bannange tuweereze katonda waliwo eyazze n'agamba kino nga bwe mukikoze wano mukirekewo n'akisasula tebivaawo bino bigenda kuba wano gweyitawo enkyo jja birabawo You are watching BGP TV, The Father's Heart. Tekulina buyini kwa mukisa kwa mukama kwa mpate nkimanyi obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGP Events be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tentsi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo kati oyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi BGP Events bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Esimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGP Events. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGP Events, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya You are watching BGP TV, The Father's Heart. Weebale okubeera omukyalo omulungi obadde lwazi lwange. Nkakase
nonda nasiba ndoza nawo ndaba kati ntambula neyagaza natoba nafuna Yesu ankoze obulungi kulondera Yesu wambano kolede ebirungi nayimba kolede ebirungi natenda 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 Katonda w'abalokole yakola nk'ebyantiisa onakujja kutale mukulunda bwatyo nakufuula kabaka akujja eri ku mwalo mu byennyanja bwatyo nakufuula kabona akusanga bakugaana wakukwatako nga bakuyayambira ngamba Yesu be buyamwina bambi wesuleko ani yali amanyi nti naffe tuliba bwe tuti yani eri omanyi nti naffe tulibeera wano kyokanga tetwava eri abantu nga basekanga bw'oyogera kusala kusatu mulinde nkyanga tetuswala abakusuubira ng'okuswala mwana wattu be baswala abakusuubira ng'okulema mwana tu babalemwenga ka Yesu waffe atongera levo ku levo atombaza nfanya atongera bitiibwa ebirungi bye byannamaddala ankoledde ebirungi nayimba nkoledde ebirungi natenda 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 weebale okubeera omukyalo omulungi obadde lwazi lwange era sweetheart nsobola okwerabira breasted yitawo bakulabe yanguwa emikolo gyali giganye gino nga ntandise okubira abantu bangi munnange tewaliyo intro sorry tewaliyo reception tukoma ku church ne tufunayo kadina home ono yagamba what kyekiganye ne mugamba waayi sente n'agamba wendi nze sente nze saala nze omwami ono kale mulimu mukama abantu bakonektingako mbulamu nga talina kyakwagaza natandika okubira abantu abamu nentandika obbagamba bannange omukolo tegukyabeddeyo bannange tukivuddemu ng'olwo nno tumaze okugufulumya naye nga tulaba nyingi tukivuddemu yagaana n'agamba kyonna kyekitwala muleete kye mulina wendi okuyimirira nammwe mu buli kimu ye mutesitesi ye buli kimu ye atutikudde omukolo n'agwetika ku bibegabega bye mukama akuleetera abantu mu bulamu bwo for that reason ebale nnyo mukwano ate anye nedda tetuwa sitaani gap kwata emikono marobozikata ya rahama mukama abampeera omukisa You are watching BGP TV, The Father's Heart. Fresh Face Music. Holy Spirit, oh, we worship you. We come in your holy presence. Tukusinza, tukutenda.
the Lamb on the throne. We give you glory, Lord. Yeah. Arumurunji, eviramyana, ninkuha amagara ganja no mutima gwanja. Oh, onchera bazaire, nachera makago yansi. Niwe tateitwe umwana no moyo rukwera. Amaraso wamenye mana, urukundo wankunze mana, zakuririmbira, zagukorera, zaguhimbaza kuko warakunze. Umwoyo ne mazima abasomesa ekigambo kye ne balyowa emyoyo mulise ekitangala kyendaba buziba w'ennyanja mukama gwavuga. Creator God, you deserve all the honor. Omnipresent, all powerful, Alpha the Omega. I extend the glory to you. Take it all. Gwewunya yengolina entisa, Katonda w'enseno emisingi gy'enseno gyasigibwawo gwe. Haleluya, haleluya, byonna Mukama obisinga. Eggulu n'ensi bivuname bisize erinnya lyo. Haleluya, haleluya. Okusinzira Mukama byokoze sebo kasize, okuva mu buto bwange okutuuka gye ndi kibadde kisa. Nali sirina ssuubi nga kyali ewaffe mu kyalo, kale laba otambuzizza amawanga ongasse ku bangi. Ebintu byokoze Mukama bingi, Kabaka byokoze Mukama sinzibwa. Oli mukulu sinzibwa, sinzibwa. Oli munene pologoma ya Yuda teryakwekana. Oli mukulu teri sinzibwa, teryakufa. Oli munene pologoma ya Yuda. Malayika ez'omugulu ziwanagwe munage, zani atakuwana zani kulwebyo byokoze nabulaba sebo. Obulungi bw'Omukama bwe wanyamba n'omponya kabi
silikwerabira omukono gwosebo teguyimpawadde n'abakwesiga tebaliswazibwa oli mukulu sinzibwa situlibwa Yesu oli mukulu mwana gwendiga sinzibwa oli mwana kolokoma ya Yuda teryakwekana sinzibwa situlibwa waliwo katonda byakola ebyewuunyisa era bangi babikoledde bamuwa obujulizi nawe olinze owulira obikoye towanika kubanga soose wooli naye ate nkyajawulo towanika mukamata era sose wange naye ate nkyajawulo nawe oyimbe oli mukulu sinzibwa oli munene pologoma ya Yuda teryakwekana oli mukulu sinzibwa oli munene pologoma ya Yuda teryakwekana nawe oyimbe oli mukulu Yesu sinzibwa oli munene pologoma ya Yuda teryakwekana Bwana oli mukulu Bwana wa mabwana sinzibwa oli munene pologoma ya Yuda teryakwekana obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. Big GP Events be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abaguli mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tankisi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukolera bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawoyo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo katoyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi. Big GP Events bwetegeka omukolo tukulejera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Esimu 0775883131 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. Big GP Events twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. GP Events laikinga subscribinga ogoberere era oyanirize n'omulala n'abakwesiga tebaliswazibwa oli mukulu